Ebinyanya
bwogwa bigenda bitujja biringa ebivaako nokuba sente ziringa ebikola wulira amatafaali g'emulage kwanza agagabanye negakuba kamidde gonna negakyama yebino wabitegedde sinawulira yebino wabitegedde kunakutego wabitegedde sinawulira wabitegedde Suna jangu tumalo kumaliza business eno baba. Zamba ndangamba. Jaja events atuwa matala na tulengere bulungi. Kuba jambo nani kwa jombi. Kubanga simulo muntu bwoti. Bwote muganda wange. Kuba jambo nani kwa jombi mukama jyakuwa. Bwote muganda wange. Ababa uli abali wanamulaga abantu abo. Mubibalaga. Ndeka nawe. Nulibanga mutwali twakava mu COVID. Kuba jambo n'emikono gyombi gy'olina bw'oti jjajja events amatala gagenda eri wala. Amatala gagenda eri ewala. Wanika emikono ebiri gy'olina bw'oti. Egya Mbazira Tonny ne Suna bbali naki? Jambo togijjaayo gikube bw'oti bamale okuba bulungi ebifaananyi ebyo. Si bwe kiri? Kati ndoza tufune n'ekyawalo. Tufune n'ekyawalo. Kuba jambo etegwa. Kuba jambo nga tevaayo mubagambe twali basajja metete abaana mubabuuliranga nti ku mulembe gwaffe mwaliwo naki era nebadijja bekololo mubagambe nti bali abayaaye bakuŋŋaanya si bwe kiri abange badijja bekololo mubagambe bali abasajja tebakuba basandabula omukono togujjayo Tikana beba nanyini kampala bino byakola fetuli koze byebakola tubyagala era tubimatira naye nabo bayita abawagizi baabwe tubalabe naki dugulidde geruba kimanyi nze ngamba bikinyuma nakwogera kintu ng'okyekakasa nze mbadde ngamba mubakubire ku jjambo ewasiibula mubagambe timwolaba bakubire ejjambo bwoti jjajja events naga abantu bo bati mubagambe nti ebinyanyanyanya owulire ebinyanyanyanya ebiki sinawulira ebiki